President Yoweri Kaguta Museveni bano bajemedde ekiwandiiko ekya European Parliament bikuletedde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Dr. Sarah Birete olunaku olwaleero ku ssaawa 10 ez'akawungeezi bagenda kubeera nga ate boogerako ne European Parliament mu kakiiko ako akagenda okubeerawo olunaku olw'olwaleero ate wali eri mu Brussels olunaku olw'olwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera nga ate ayogerera nga bano bagenda kubeera nga ate boogera ku ebyo ebyaliwo ng'ennaku z'omwezi 15 January ku lunaku olw'okulonda ngenda kubeera nga ate mbikuwa mu bujjuvu King Saha mulina ngabirako ne kyagamba mu ngeri y'emu President Yoweri Kaguta Museveni ono yatadde omukono ku tteeka ate ery'okuzimba teeka ki era biki ebirimu bikuleetedde ng'ate bakunnyonnyola General Muhoozi obusungu nga bungi omwami ono bwali mu kwolesa ate oba kiki abonze naawe nenga bikuleetedde biki byagamba ngenda kubeera ng'ate nga kuwa mu bujjuvu ago nagasinga kaawo oli ku SC News UG kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo wabanga tonnaba ku subscribinga notification bell giseeko videos zino zijja gy'oli mu budde Alsage Construction Company webali okubeera nga bakuzimbira omumbejja ndagira kulinze osobola okuba ku namba y'essimu gy'olabawo ku screen yo oba osobola okubeera nga ate owereza message ku WhatsApp balina office esangibwa Mengo opposite Sir Apollo bakubireko tujja kwejjusa mukwano kakati olunaku lw'olwaleero omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu kwosa ne Dr. Sarah Birete bagenda kubeera nga ate boogerako eri akakiiko ka European Union ku ssaawa 10 ez'akawungeezi era nga bano bagenda kubeera nga teboogera ku ebyo ebyaliwo ng'ennaku z'omwezi 15 January olunaku lwe twalonda ba President bagenda kwogera bakugamba bagenda kusiigira bali ekifaananyi ku byonna ebyaliwo ku olwo olunaku ate kwosa n'ebyaliwo afuta okulonda kwosa byonna ebyagenda maaso mu kukolebwa olunaku oluvannyuma lwa internet okubeera nga egiddwako ate ne internet we bagizaako biki ebyaliwo kwegamba byonna bagenda kubeera nga ate babyogerako ate tulabewa gye binaggweera era nga aba European Union bano mu butuufu balonze oba oliawo omuntu kwegamba agenda okubasiigira ekifaananyi ku ebyo ebyaliwo mu bulungi bwakyo byonna buli kimu ndowooza ajja kukibagamba nga ate talina kyaleseeyo era nga yoyo Dr. Sarah kubanga mu kaseera k'okulonda ono jjukira ali mu kkomera baamukwata ku nsonga z'okusaansaanya ebyo bye yali talina kubeera nga ate asaansaanya kakati ate n'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu era naye agenda kubeera nga kwegamba basiigire ekifaananyi ku ebyo ebyaliwo era kyemanyi ono naye agenda kubibagamba era talina kyagenda kulekayo kakati oluvannyuma lwa President Museveni okukitegeerako nti kakati bayisa ambassador omukyala Black okubeera nga ate agenda naye annyonnyole ku ebyo ebyaliwo munnange nno bamuganye okubeera nga agendayo President Museveni government ya Uganda wano bamuganye okubeera nga ate alabikako mu kakiiko ako aka European Union jjukira gwe basooka okuyita era ekiwandiiko kyaliko bulungi nnyo nga kirambika bulungi nnyo erinnya lye nga kweriri bulungi nnyo nga bamugamba agenda kubeerawo nga akola ki nga nnyonnyola ku ebyo byonna ebyaliwo omukwano ono bamuganye era tagenda kubeera nga akola ki nga alabikako ate side ezeeyo mu kakiiko ako oba baatidde ki awonze naawe oba baatidde nti ayinza okwogera byonna oba bamutiisiza ki awo simanyi naye nga bamuganye mu bufunze bano bajeemedde ekiragiro kyaki akyabakulu abo bajeme ne bagamba musaaga tetugenda kumubawa tajja kujja naye nga ye Dr. Sarah Birete kwosa ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bano lwaleero ate bali butoola ssaawa 10 ez'akawungeezi bagenda kubeera nga ate boogerako n'akakiiko ako aka European Union kwegamba bababuulire byonna ebyaliwo ate oba oliawo oluvannyuma tulabe ki ekiddako temusubwa era nga bino byonna bigenda kuba bistreamingibwa so osobola okukyajinga essimu yo kaddata n'okagula ayina wifi kwegamba n'obeera steady ku ssaawa 10 ez'akawungeezi n'obeera nga ate obeerako buli kimu n'okyekkaanya bulungi naye nga
eyo nga tuvuddeyo ate ye General Muhoozi Kainerugaba ono nno yagambuwadde omanye ennaku zino mukambwe muko ekisooka kya byonna avudde wano n'agamba nti Bobi Wine amaze emyezi 5 nga atyobola eddembe lyange ery'obuntu mu ggwanga yampita buli linnya wansi w'enjuba naye siraba muntu yenna mu Paalamenti ya Bulaaya European Parliament oba awalala wonna nga avumirira nga bavumirira ekyo ekyokubeera nti Kyagulanyi akoze eki amuvumye mbu yamuyita amannya gonna gayagala wansi w'enjuba eno kw'ossa n'okumutyoboola n'okutyoboola eddembe lye eryaki ery'obuntu ono nno teyakomyawo era bw'atyo yavuddeko n'agamba nti omuntu omu yagamba nti tasobola kubeera pulezidenti oluvannyuma lwa kitaawe ekisooka kya byonna njagala okubeera ng'ate omuntu oyo muwa ku magezi nti byonna byentwitinga munnange tabiyisaamu amaaso bwe navaayo ne ŋŋamba mu 2026 nti ŋŋenda kubeera ku ballot ŋŋenda kwesimbawo muyinawe mwandaba wonna ate ne tweets zange zenkola kwegamba teziri serious nnyo kati omuntu oyo azitwala serious yaba amanyi naye nga abagambye nti olusi byatwitinga kwegamba teyibeera serious yamala gakola ki gateekayo era bwatyo n'agamba nti ku nsonga ya speaker okwosa ne ku nsonga y'ekifo ky'obwa speaker okwosa n'ebifo ebirala aba bali mu kumubuuza ku nsonga eyo bagira balindamuko agenda kusooka yeebuuze ku muzeeyi ate n'oluvannyuma alyoka abaddire era n'agamba nti kaakati kwegamba ekizibu kya Uganda ekinene ddala ekikyasinze okubeera obunene mu Uganda wano ye corruption balina okusooka okugyawo omulabo oyo ate kwegamba ebirala byonna balyoke babirabe ono nno teyakomyawo ayina ne byayogedde wano n'agamba nti njagala okubategeeza mwenna nti Kabobi ye yatandika olutalo ku nze era nga yali abamuli emabega ye Daily Monitor ne NTV bali balowooza nti basobola okunkangakanga n'abazungu baabwe ezo media platforms ebbiri zigenda kusasula ate zigenda kusasula n'omutango munene ddala era n'agamba nti Daily Monitor weba teggaddeewo ku lwayo bagenda kugiyambako okubeera ng'ateekola ki nga eggalwawo ogwo nno si gwe gusoose okubeera ng'akyogera nti Daily Monitor agenda kugiggalawo naye nga ono abategeeza nti oluusi byatwitinga temubitwala nga serious kuba olumu wegamba abazaagamu naye nga ku side wano ate eyo bwe tuvaayo ambasada wa Uganda munnange yabaddeko mu Belgium ng'awaana Uganda okamala obukamazi akatambika kano ate tweyongereyo. Can you give us in the big perspective what are the most important benefits for Ugandans but also for the Dutch investors when it's come to investing in Uganda? Yes, Uganda is the most beautiful country in Africa, the most fertile. It has a wonderful climate, and I think there are unique opportunities in agricultural and agro-based industries in Uganda. There's a lot of land available, and of course, as a non-Ugandan, you can't own the land, but you can lease it. You can make joint ventures with Ugandan companies, and so that also local communities can benefit. For us, it's a policy that we would like to, of course, attract a lot of investment, because we believe that since we are still an LDC, a least developed country, we would like to move into the next phase of becoming a middle-income country. Have realized that we have constraints, even though we have such a beautiful country, we have many people, they are well educated. But what we still need is a transfer of technology. We are still very poor in our agricultural mechanisms. We still do things with a hoe and a spade, and we don't have the new technology. So what we need is, of course, we have a very active cooperative movement to make sure that farmers are going to work together so that they can afford maybe to own a tractor. So that would make a huge difference. You can till a lot more land with tractors, but we need mechanized farming. We need to be in that next stage of development, and that we cannot do on our own. We need investors for that, who have the knowledge, they have the technology, they have the capital as well. So we welcome investors, and we hope that the whole country will benefit. So if people say, oh, you're giving them tax holidays or what? Well, we can give them tax holidays as long as it brings employment to our people. That will empower our own people to buy more products and to live a better life. And they will pay taxes through the systems that we have, through the pay-as-you-earn and other taxing systems. So there's no problem. That's why we feel that
it is through the use of investors that we can develop our own country. Yeah. And when a Dutch investor is following you right now, what's actually the concrete benefit European investor can get when he does what you just explained? Well, of course, I think we have the Uganda Investment Authority, which is on behalf of government, a sort of one-stop shop where people come first when they come into the country. They learn. There are many, many regulations in terms of what tax systems we have. Like, say, if you're bringing in machinery or other equipment that is virtually untaxed, and then you start paying taxes when your investments have actually been returned. But it is not equal to each investor. You know, it depends in what sector you're investing. So agriculture is a high priority. As I said, that is where we can probably become the food basket of Eastern Africa and the Horn of Africa, because we are so blessed with the fertility and the climate of a country like Uganda. We have plenty of water, so we have rivers, we have lakes. It brings a lot of tourism opportunities as well. We have 10 national parks, and tourism is now overtaken our lead foreign exchange earners such as coffee and tea and simsim and other agricultural produce. So that is also where our strength is going to lie. We are still untouched by human hands when it comes to tourism. I think you'll find that our animals are still walking freely. They are not fenced or anywhere, which gives us some problems with the farmers when elephants come and crush their crops or eat everything. So we do have some problems which are challenges. But I think Uganda is a country that is going to make it in the 21st century. Apart from agriculture, as you know, we've... Goyagala kuzimba, oli mufuna mpola. Tomanyi wa kutandikira tukubire fe aba Lusege Construction Company fe tujja kubuulira wotandikira oba ofuna sente mmeka oba ofuna sente mmeka akaka sente tujja kagattagatta naawe ofuna akayumba weebaka tebakulimba nti sente z'okuzimba bazikuŋŋaanya nti kankuŋŋaanye bwe naaweza obukadde binanzimbe tojja kuzimba nti kankole emyezi gyange 10 ndyoke ntandika okuzimba togenda kuzimba wabula wonootandika bwoti nezizimba tojja kumanya gye zivudde bweti kutemya kwa liiso ng'ennyumba eri ku bbiimu kutemya kwa liiso nga tumaze okusereka mpola mpola bagamba ddiŋŋana amawulu agajjamu omukuto tandika kati tandika n'ekyo ky'oyina gwe tosooka kulowooza nti ky'oyina kitono sooka otukubire tukugambe nti ekyo ky'oyina kitono yongerako gwe kuba ennamba zaffe kwe ziri oba nsobola okuzisoma wano 007 56888 eya MTN eri 0789412124 twabagambye nti woofiisi zaffe ziri Mmengo ku kizimbe kya Byandaala bakiyita Nayiga C Byandaala tuli ku level number 3 bw'ova bwoti ku Shero Mmengo ekyaffe kwekyotuukirako jangu tuzimbe tolowooza nti toyina sente nga tonatuuka mu ofiisi zaffe jangu mu ofiisi zaffe ffe tukugambe nti z'oyina tezimala nenze nkiwa z'oyina kw'oyagala okutandikira zimala era zijja kutandika. Ebyo nga tubitadde ku mabbali ate bwe tudda ku sayidi ez'eno omwana ow'obuwala Jaasi owa simanyanga Namukadde Association ku TikTok eyo omwana ono mu campaign yawe yali bulala nnyo era erinnya lya Kyagulanyi ng'ali bulala nnyo ng'era womanyi ne Rama kwegamba batambuza enjiri ya protecting the gains kakati gains munange bazibbye emmotoka ye yabbiddwa yaba NRM ennaku zino oba kiki luvannyuma lw'akalulu okuggwa munnange ennaku zino si birungi eri abamu akatambika kano ate tugende mu maaso yakabya amaziga bannange ng'emmotoka ng'erugenze. Jaasi kiki? Rama. Nkuwulira Jaasi. Jaasi kiki? Jaasi. Jaasi. Jaasi abadde ki? Jaasi. Jaasi. Jaasi nkuwulira yogera. Jaasi sooka ogende Drama sooka ogende wa Jaasi kati. Kamukubire katuve kula. Mukubire vaako. Bannaye abamanyi wano
eno poliisi y'e Kakiri nga nzize ku reportinga emmotoka yange bagibye bagiteeke mu blacklist ndi wano ku poliisi y'e Kakiri. Emmotoka yange ebadde lawumu UBF 427/Q ebbiddwa mbadde ngipakinze ku kkubo ng'ekkubo eryambuka ewange liseerera kuba ennaku zino ewaffe bali mu kulongoosa kkubo ne ŋŋenda ewaka ne ntwala ebintu sanze bagi mbadde nkyabagamba engeri gye babyemu emmotoka ossa abadde ampise kati mu kutwala ewaka ebintu ne tutandika okufumba ng'emmotoka ngiraba ng'obukuba bufuuyirira butono ng'era ekkubo liseerera nga ŋŋamba bwe nnema okwambusa wano ewaka nja gitwala mu paakingi kati Emily abadde agenze tunga nga toye n'akomawo n'aŋŋamba mami emmotoka nga teriiwo ku kkubo kuba ewaka abadde tagirabawo nga ne ku kkubo kati eyo wenkujjayo bwe tudda ku sayidi ezeno King Saha ayina kyagamba wano ate nkwongereyo. Okimanyi nti Bobi Wine omulama gwalwani ayinza okuba talwanira gwe ng'omuntu naye mu buli famire alina gwataasa mu buli famire alina gwalwanira kizibu okusanga famire nga yonna yatereera era bw'ogenda ne mu famire zaabo bennyini eri paka eri ewaabwe ojja kusanga nga waliyo abantu nga mazima balina okuyigirizibwa kwa gavumenti abamu we tukubamu n'oyitamu ati tosuubula kwerabira nti baganda bwe banyigirizibwa. Nga sinakutwala ku tteeka ery'okuzimba ennyumba General Museveni lye yataddeko omukono kansooka nkutwaleko wano ate ewa Mama So omwana w'obuwala Prima Kadashi munnange Jostede yasabye mukyala we Hindu obufumbo kwegamba yamu proposingidde era kati bali engaged luli ndowooza babadde babeera bonna nga engera w'omanyi obufumbo obusinga mu Uganda wano kati yamu proposingidde munnange bakole emikolo kwegamba babeere bafumbo abaki obufumbo obw'empeta mu basiraamu kakati oluvannyuma lwa Jostede okuproposingira girlfriend okumuwa akaweta munnange Prima kiringa ekyamulumyemu lwakuba nti taagala kukkiriza omukyalo ono naye muli munda mu ye kirabika bambi omusajja akyamuliyo lwakuba nti taagala kukkiriza vidiyo yino ebigambo bya Prima Kadashi. Sooka owulire bye yagambye wano alinga eyalumiddwa alinga abadde taagala kibeewo naye ate n'amaani yeekaza n'agamba biki na biki vidiyo yino ate tugende mu maaso. Nze sisaakuddeawo muba akaliro akaki ak'emiceere emiceere neki omuceere gukyaliwo n'ebyo ebiteteeyi byammwe ebitaanyimye kaakaliro kaliwo. At least if you wanted to hurt me muno mpulira akaliro mwandikoze omukolo ng'ogwaleema olwema there is rema ng'abaana abato emikolo gye bakola girimu amagezi naye tosaagamba muno you're going to hurt Prima and you're doing basic stuff. No. Osaged. You have to tell one against every time one goes at dinner vase. Omkono uta million chikumi. Osaged. Mobo water whatever mugama bananga buli muyeta go mpeta. Buli mute yeta ga mpeta. Empeta no empeta has to come with things backing it up. It has to come with genuine intentions, with a supportive man. With a man who's open-minded, who's willing to explore this life with you. Not just a ring, bro. Life is not all about just a ring. Chovala muto mene muberanga apple fruits. Yeah, apple fruits. Alakazi ba TikTok omuli basiru banange. Simanye lwaki Museveni tajjawo ne TikTok. Natulekera watchiri YouTube erika abantu abaliko ku magezi gezi n'abasoma. Because mukyatobera nnyo olw'obukolokolo, olwa soda n'omuceere n'ennyama. Chovola mukukomekeranga apple. Because nsiba nchibagamba, a ring does not only come kwaka karingi kagenda fading asiso anti basi ogula empete ya magezi ya mami Debu oyo mkazi w'omuzungu tibananga empeta ya $5. But at least ke empeta, let it come with genuine intentions. Are you doing it intentional or you are doing it because Prima posted a nigger on Valentine's? You get it? So, it has to be genuine. A man has to be genuine. And the son of the monde got genuine. No kumfuma. It's like you're trying to get back to me. And guys, this is marriage. There is no way you are gonna come getting back to people. Don't do marriage because you are getting back to Prima Kadashi. At the end of the day, I'm gonna be here
with my baby happy and doing whatever I'm supposed to do, and you're stuck in a marriage you're not ready to do, and you're stuck in bills because you don't have prima. Yet what they are mbo. Bafani bahindu muri basiru. Ejo kanchogere kuba katisike na kwekweka. Bafani bahindu sire banko busiru. Babafani omuntu nalanga ekivulu kya bawo nga badde yagwa. Yagwa neddalu nagenda mu rehab. Omuntu nagamba it's okay, let me support my ex. And then event negwa. Mufunye sente temukirabangako nammwe mwasamirira. Ate ne mutandika ovuma Prima Kadashi. Omukazi abalanze. Omukazi ayambe George. Namulanga. Mwanige banange Prima, thank you. Okitegeera. Naye sira nko basiru nga mmwe. Kyova olaba Uganda eno abantu bafubi nnyo. Abantu mubaleke bannange buli omu afe. Buli omu abonebone. Enensi kababulireko buli omu abeere selfish. Buli omu yeyagalize. Tata wabana bo ne batata wabana bo. Kale it is just supporting because it's not me. Because tata wabana. Sijja kumusupporting kubanga kala abana bange bazzeyo kusomero. Naye abakazi muri basiru ne bafani muri basiru. Ekisooka kati kanjogera ku buli kimu. Ekisooka mwagambanga wano mu Prima omukazi abaana mbwate abaana babadde abaana bagala kwebaka mbuna abaana bajja nani ku show. Nze nagamba ko omuntu muzunga n'abaana ba Prima. Abana bange bali balina sigala waka oba omuntu tosabera nabo. Kali mwali mwagala abana bebake nze ndi mukufilminga show mukwana leta sente ku on my meza. Osegede nze ndi mufilminga mukwana ndi mukunonya sente. Ate nzirawo mbundera abana bonnyabo webake. Obo akakatijjo sky nazo mwana wange abawaka. Era nabagamba nga abana mubalekeeka. Despite of everything he has done to me, I've always come out and supported him. Okuva myaka emeka, okuva kwa lyo mwala liri, nga solo ya ine myaka esatu, like 2018, ngwe soko bale from 2018 to 2026, ngwe omuntu ozomulaga akabina, nga akubererawo, kitegeeza, oyo omukazi ebyaddala, siga mambu nkwetaaga, because George nawo okimanyi, nti Prima, takugamba kwa mtibana George, wanjagala kudda mbufumbo. We've never had that conversation of kudda mbufumbo. Nedda. Because Prima Kadash, I am someone who believes in talking on sitting on a table and talking with the people on whatever I want them to know. Nze sibereno, nze siriba na abakazi gonyiza nakabira mu kisenge. Nedda mukwano, nze siri kabada, sikabira mu kisenge. The moment I'm not happy, the moment I sense a shift in your energy towards me, I will call you and say, can we please talk about it? What is wrong? Chitegeza, no musajja. If I still want you, I will say, babe, can we please talk about it? And then we'll go on a date. Me, I'm always on dates because I'm always having conversations with my people. The children could date so could that is when I feel like that is the right time for me to talk to people and they listen to me. Every time I want to talk to people, I'm like, can we go on a date? Can we go on a date? Every time I want people to meet people, I'm like, Sonia, can we go and President Yoweri Kaguta Museveni yatadde omukono kuteeka ery'okuzimba ennyumba. Etteeka lye lino Map Media nga atunnyonnyola video yino bw'ati bw'agamba. Ng'oli Land Road wenna kubanga buli muntu yenna akolerera nawe bw'agenze mu kyalo agenze ku ki nawe agenze ku kyeyo otunda poloti ate ng'oyagala kukomawo kugula poloti kuzimba. Kati bino bikutuuseeko. Etteeka Mwami Museveni lyasayininze libadde litegeeza bwe liti omuntu yenna togenda kuddamu kuzimba nyumba oba kayumba kubanga bwe tunagamba ennyumba ojagamba ez'abagagga togenda kuddamu kuzimba kayumba ne bwe kaba fuuti 10 ku 10 ne bwe kaba fuuti 10 ku 10 nga kalinga bwolaba wano nga kalinga fuuti ku 10 ku 10 togenda kuddamu kazimba nga tofunye lukusa. Oteeka okuba ne pulaani, oteeka okuba n'olukusa eyo permit. Then bw'oba okatandise okukazimba nange ensudde andi muziraba embwa ez'amaanyi ekutu kati ebadde erina kyekwata gwe njite
njitejje aliko ebikubira ki njite anti olina nnyo olugezigezi mama no atero teba kuba kumuguwa ebadde egenze teba kuba kumuguwa ebadde emunonye kakati ama tubadde luddawo omuntu yenna togenda kuzimba nga tolina lukusa ekisookera ddala ogenda kuzimba ng'olina olukusa naye nga pamiti eyo gye bakuwa olina okuba ne pulaani y'ennyumba pulaani eyo gye bakuwa togenda kuddamu kuzimba nnyumba kusula mu kisenge kimu nga tolina gimala bw'otandika okuzimba ennyumba omakinga sure nti ogenda kugimaliriza bw'oba togimaliriza tokkirizibwa kusula mu kisenge era bw'oba ogenze kusula mu kisenge ng'ekisenge kyo etunudde eyo ebadde egenze ebadde emunonye aba bwensise n'ensuula n'okunsuula bwe nno zannya so kakati ennyumba eyo bw'oba ogizimbye bino bye tubadde tuzimba n'ozimbako luumu emu n'obigira nga luumu endala tonnagimala tokkirizibwa kugisulamu nga tosabye lukusa oddayo n'osaba olukusa nti we mbadde nasaba ennyumba akugizimba ekyannemeredde naye mumpeeyo ebbanga nzimbe ennyumba njira nga nsula mu kisenge kino nzimbe eruumu endala osaba ebbanga bakuwa ebbanga lya myezi 6 mbiyogera nonga ebyokuzanya naye byakugiridde byatugiridde bw'omaliriza gwe nja kutembwa eno bw'omaliriza ennyumba eyo bw'oba ozimbye luumu emu ng'ogyeomalirizaako oddayo n'osaba olukusa kubanga basaba olukusa ozimbe kale bakuwa olukusa lwa myezi 6 oddemu okole ki pamiti eyo gye bakuwa olukusa oddemu ogizimbe mu myezi osule mu paati eyo oyina ogizimbe mu myezi 6 kitegeeza omuntu yenna agenda okusaba olukusa okuzimba ennyumba bakuwa olukusa lwa myezi 6 ozimbe ennyumba eyo ogikole ki ozimbe ennyumba eyo ogimale nagwe oyina nnyo olugezigezi manyi sizanya na mbwa bwebeerawo mwana abeerawo n'aleeta olugezigezi nemukolako emikolo nojjanjaba ebiwundu eneekulya emulya akati jovula nti oba olina ogissaamu ki olina ogikwata n'amaanyi eno maanyi akati bajja kuŋŋamba nti njogera ebintu bino ng'ate mbanga azannya ng'ate ensonga nkulu ensonga zino zonna nkulu mba njagala bubeere n'attention mulimu abantu abamu ng'anyumirwa embwa mba njagala nnyo otwale obwongo nga totunuulidde nzenzeka naye nga n'obwongo bututteko ku mbwa naye owulire bye mba nkugamba ennyumba eyo osaba olukusa okugizimba ne bakuwa emyezi 6 okugizimba kitegeeza nti olina okutandika ennyumba ng'oli ng'omakinga sure nti ennyumba eyo olina okugimala mu myezi 6 kwe kugigenda okusaba olukusa bw'oba tomaze lukusa tokkirizibwa nnyumba eyo kugisulamu bw'ogimaliriza mu myezi 6 tokkirizibwa nnyumba eyo kugiyingiramu tokkirizibwa mpuliriza tokkirizibwa nnyumba eyo kugisulamu ng'ogimaliriza bulungi nnyo ogikubye pulasita ogizimbye bulungi nnyo buli kimu kyonna tayirozi ogimaze buli kintu kyonna amatalo gamaze oddayo n'osaba olukusa mu gavumenti ojja oyingira ennyumba yo ojagamba nedda ebyo tebisoboka mubanyi bannayuganda mmwe mwegiranye ebyekigundi tubugenda ne tubagamba ebintu bwe twabasomesa 226 tugenda mu kalulu twabasomesa 226 tukwata abantu kwata wano twabagamba abantu nti no twabagamba abantu twasomesanga abantu tugenda kulonda abantu bebimu nemugirane tubasomesa ennaku 15 ennaku 10 netubagamba banange tugenda mu kalulu abantu nemubigana nabino mbikusomesa oyinza okugana nkusomesa sikukola bibyo bwegamba nti nkusomese ng'olina okukola ebyo byokola ki so kakati ennyumba bw'oba ogimaliriza you have to go back to the government mu gavumenti eyo n'osaba olukusa oyingire ennyumba yo then bajja ne balaba
ennyumba gye wabawaako pulaani yeeyo nti yeeyo ogizimbe ebigundi byonna byonna bakebedde buli kimu kyonna kyonna kyewazimbisa kyekyo nti ye nga bakuwa olukusa okuyingira mu nnyumba senga ebintu ebyo tobikola senga oba ozimba ennyumba n'ofuna obuzibu bwonna bwonna ennyumba n'efuna obuzibu muzimbi ne yeekosa oba omuntu yenna n'afunirako obuzibu n'alumizibwa oba n'afiirako bakusiba emyaka 10 oba okusasula engassi okusasula engassi ya bukadde 10 mubiwulira ebintu ebyo senga omuntu afunira obuzibu ku nnyumba yo nga bazimba akoseddwa omusango ne gukusinga oba afudde bakusiba emyaka 12 oba okusasula obukadde 10 oba okiwulidde ekintu ekyo so bino ebyatuuse bw'oba tonnazimba tebwetantala kuzimba bw'oba wazimba amaduuka ago wansi ng'oyagala bakole waggulu ozimbe oteekwa okuba ne pamiti bw'oba tobikoze bagenda kujja bakole ki bawadde gavumenti eryetteeka Mwami Museveni lya sayinizi yawadde district oba town council oba biki byonna oba city obuyinza babujje ku kooti ne babuteekako abo abaddukanya ebizimbe okujja ne bagamba ekyo ekizimbe tetukisiimye oba bwe kifulumemu tukimenye so awo gavumenti bwe yatutuusizza obiwulira nga abyogera nga asaaga kubanga ebya Uganda bibanga ebisaaga kubanga mmwe temufaayo bwe bito bwe biri lyetteeka n'ekikwewuunyisa teri opposition babayita na mu luwummula ne bajja mu gw'omwenda baali bagenda odisayininga etteeka eryo ne babagamba tukyagenda mu bya bululu sooka obaleke kati baali sayininze teri wa opposition MP yaliisa abinyegako ekyo kimu opposition bamwe mubawulidde teri akyogerako kubanga bamanya nti newe tulaga wano Mwami Museveni ajja kuba takyatwetaaga nze naawe takyakwetaaga gw'omulonzi takyakwetaaga okitegedde nze omulonzi naawe takyatwetaaga olw'ensonga ba MP bonnyini be bagenda okuddira abantu baffe abo okuteekawo enkola y'okulonda pulezidenti okulonda pulezidenti nga bamulondera mu palamenti kitegeeza kyakwetaaga so ebyo byokka byenkugambyeko wakyaliyo ebirala bingi ebigenda okukakasa nti twakugambanga tugende tulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu tumalize okulonda tukabanje gwengobiraba byakusaaga gwengobiraba abo biki era nga gwogamba Mwami Museveni mulungi atufuze bulungi yikale atufuze bulungi ekirungi fe abakugamba abanyigirizibwa twamanyira okunyigirizibwa gw'oli mupya teri kibi nnyo okunyigiriza ng'obadde owagira Mwami Museveni kubanga tebagenda kusosola nti oba gwe wamuwagira oba omuwagira kyekyo ekinnyumira kyokka tebagenda kutunyigiriza nga naawe mwoli wakirinze banyigiriza nga simuwagira era okiraba kya bulijjo negwe okunyigiriza nga obadde omuwagira linda gwe kapolotika ako kobadde ogenda okuzimba olina okufuna olukusa naluli obadde ogira nga biri eri mu Kampala nga pulaani za wano mu fuuti 5 ku 10 we wabeera pulaani kati essaawa zino ogenda kubiwulira nze mmaliriza abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo nsanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaaze enamba yange yeno eri 0707763711 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu